Yes, erinnya Prossy Ssekadde, director mu kiseera kino. Olunaku lubadde lulungi. Yes, Faaza Kiibi atuwadde misa n'abakulembeze b'eddiini bonna, abazadde, abasomesa, abaana, sitaafu yonna. Olunaku lubadde lulungi era lutambudde bulungi. Njagala okuleeta okwebaza kwange eri abakulembeze baffe ab'eggwanga lino, banaye mutuwadde support mu kiseera kino kye tubaddemu ekikambwe ennyo. Honorable Balamu, Honorable Serukenya, abakulembeze baffe mu bitongole ebya defense, eby'abasirikale batuwadde security, office ya Mama Nabbanja mukoze omulimu gw'amaanyi eya state. Bwenna ababaddewo mu mbeera eno bannange tweyanza nnyo, tweyanzeege. Ekirala njagala okusaasira bambi abazadde abalina abaana mu malwaliro, tubasabira ate era n'abatuwadde support mu kiseera kino nga zigenda eri abaana abali ku bitanda. Yes, so n'abasomesa baffe abakyali mu kulumizibwa n'abaviirwako abantu baabwe, bannange yeyo support yonna tugisiima, Omukama batuweera omukisa. Yes, njagala okugumya abazadde baffe mu kiseera kino. Director yaleka omusingi agutaddewo nga bwe mugulaba, aseetinze bulungi, ffe tugenda kubeera nga twongerako ku musingi ogwo. Bwe munaaba nga mutukkiririzaamu bazadde baffe awamu ne community yonna, ab'eŋŋanda n'ab'emikwano, nga muli mabega waffe, tuli beeteefuteefu okubaweereza era tuli beeteefuteefu okubawa service nga twongerereza ku za director ze yalekawo. Abaana baffe bali mu kifo kituufu, tugenda kubakuuma bulungi, tugenda kubalabirira bulungi, tugenda kubaliisa bulungi, tugenda kubasomesa bulungi, tuli beeteefuteefu okubaweereza. Amannya Bosa Margaret, assistant director, King David Junior School. Tubadde n'okusaba olwaleero nga tusabira emyoyo gy'abagenzi, era abazadde mwebale kujja, bannabyabufuzi, ba head teachers ne ba directors, ba religious leaders mwenna ababaddewo. Okusaba kuno okw'olwaleero kutambudde bulungi nga kukulembeddwamu musajja wa Katonda Father Kiibi okuva Empigi, era atuwadde bulungi nnyo ekigambo, atugumizza, atujjanjabye emitima, era ffenna nsuubira nga tuvuddewo nga tufunyeemu bulungi nnyo. Yesebo de baffe aba King David, nnyongera okubagumya nti oba oli awo obulumu bagamba obugonvu bw'olujegere gemaanyi, naye King David tujja kweyongera okubeera nga tubasaavinga, tujja kweyongera okubeera nga tubasaavinga, mutuseemu obwesige. N'ekirala nti abaana baffe abali mu malwaliro tugenda kwongera okubalambula, tugenda kwongera okubalambula, twongera okubassaamu essuubi nti Mukama Katonda yasinga byonna, ye muwonya, ye buli kimu. So naffe tugenda kwongera okubeera nga tubalambula mu malwaliro. Abazadde King David tukyaliwo era nga buli kimu kyonna tukikwasiza Mukama Katonda mu kiseera kino. Administration ekyaliwo, director bwe yavuddewo yatulekedde omukyala Prossy Ssekadde, era Prossy Ssekadde naye abadde ng'akolera mabega wa Ssekadde Tadeo, nga tuli wamu Prossy Ssekadde nange assistant director Bosa Margaret right from the beginning. So buli kimu manyi bwe tubadde tutambula, ate nga tuli wamu ne head teacher ne staff yonna, buli kimu kijja kutambula bulungi. So tusaba Mukama Katonda ayongere okunyiga ebiwundu by'abaana baffe, abaana bawone bulungi, ate tusaba abazadde mwongere otukkiririzaamu, tukkiriza nga buli kimu kijja kutambula bulungi. Mukama ye mubeezi waffe asinga era tumukwasa buli kimu. Wanje amanya Bosa Margaret, assistant director, King David Junior School. Ya, nzikiriza nga buli kimu kijja kutambula bulungi kubanga naliwo okuviira ddala essomero lino nga tulitandika, ate ne director azze mu bigere by'omugenzi, era naye bulijjo gyali wadde ng'abadde nga mabega w'omugenzi. So buli kimu tubagumya abazadde baffe nti tubeere bagumu, ate era nammwe tubeebaza kubanga mu butuufu mubaddewo okutugumya. Twongere okusabira abaana abalwadde, ate n'okuzzaamu bazadde baabwe amaanyi mu linnya erya Yesu. Dayirekita waffe n'abaana abatuweera ekiwumulo ekitaggwawo. Ayi Mukama, abatuweera ekiwumulo ekitaggwawo. Ayi Mukama, abatuweera ekiwumulo ekitaggwawo. Emyoyo gy'abakkiriza abaafa nda dayirekita waffe ate n'abaana baffe n'abasomesa, Mukama bakwatula ekisa, abatuweera ekiwumulo eky'emirembe. Amiina. Mukama abeere nammwe.